Iyo embera ya kazigizigi wakati ngomo wabuzi wa President Museveni agudde kabenje emoto kane yefula emirundi n'emirundi. Getuongero kula vikanga tukakasa ona maguru gombiridi. Gandibanga gakutuseko. Yona josinzi dokula vikanga otugobelela. Mkweba za webali kuvayo na ugobelela Kampala Media TV. Nkugamba okola chama nyibuli wovayo na ikanga ugobelela nteka teka za fizo mzinzi. Subscribe inga, like inga, share inga, comment inga. Tuongira okula vikanga, tukutusako. Ate songa za wetago kumanya we wawo ezo mzinzi. Kakati, mauli la gali wakati. Gensobolo okula vikanga nkuwako. Eyali. Chairman wa district. Mbale nga mukaseera kano President Advisor ba muwali buzi wa mukulembeze wa gwanga ku nsonga ezikwatagana ne Bugisu Affairs ngono ye Mujasi Elly Benard basaba ne banyabo agudde ku kabenje kakati okusinziira ku mawulire getongera okulabikanga tufuna mu butuufu bwago ono mu motoka ye ehkike kyeddabo kabini eri ku namba ya UG 32.5R yevunude emirundi n'emirundi wakati ngagezaako kulabika nga ataasa omugoba wa boda boda abadde ku luguudo oba oliawo obutamukona kakati ono gwe nkunyumiza omuwabuzi Mujasi Elly Benard kyongedde okakasibwa basebo ne banyabo amaguru gabiri gonna mukaseera kano gamenyese mukaseera kano no gwen kugamba adusibwa bukubirire wali kudwaliro era Mount Elgon Hospital Mbale okwongera okulabikanga ate obo liyao, wampuliriza na wandaba, afuna obujjanjabi obusokerwako. Olubalabe ebiki, ebiyinza okulabikanga biddirira. Embeera bw'etyo bw'eri, nkugamba tukyakola okufeffetta okw'ekikugu, naye nga basaba ne banyabo. Obulamu bwa mukulu Mujasi ono, nsobola okutegeezaako nti, taasulewo taasibewo, yale ku mimwa gyabo. Obo liyao, aba muliko. Kole chintu chimu bwe kiti. Labika ngo subscribinga o likinga o sharinga tuongera okulayika nga tukutuusaako ensonga eno mu bujjuvu bwe wawo n'amawulire gonna ge weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde okutugoberera wano ku Kampala Media TV. Are you all my personal dreams?